Mama ttaka atuuse mugamba muti asanze mu alipooti nze dda nzuuno I'm live and kicking. Hi mama, hello superb Mirembe Grace, Twagire Diana, Justin Nangozi, mbalamusiza nnyo okubasinkana mugira mukuŋŋaana. Olwaleero njagala kubasomesa ku kintu weekweseewa nnyabo nzuuno. Olwaleero njagala tusome ku residence permit kuba wiiki eno ofunye ebibuuzo bya residence permit biyitirivu. Residence permit ate kakati residence permit mwangu we tusome ku residence permit. Praise Kyomohendo. How are you? Good evening. Namat of Beat, my namesake. Hello, anytime I'm there. You're welcome. Mama Takenze njagala kola mukiyumbe ttaka kisoboka. Tewali atasobola kola yompozi ng'oli muki? Ekyo kakireke. Tewali atasobola kola mu kiyumba. Buli omu akolayo. Buli omu asobola okukolayo bulungi nnyo. Kasita obanga gwe kyoyagala. Nasuna Hajara nsanyusa okulaba. Praise Kyomuhendo, you look good. Mama, thank you. Nasaze ku myaka. Nagambye waayi kansale kaviiri. Obuviiri buno obusalako otoolatoola ku myaka. Justin Nangozi nteekamu mmeka. Ebintu ebyokuteekamu nabagamba kisinzira ku muntu akukozeeko. Kisinzira ku akukozeeko. Naye bwenjogerera input ku public oba okonfusing abantu yensonga lwaki sitera nnyo kwagala bikola. Kubanga oyinza okubeera eyo ng'olina ali mu kukolako ssente bweziti ate nga naye muntu mulungi ate ng'alina ensonga ze lwaki ezo ssente zakolera. So ebintu bya input nabagamba mbyogererako ku WhatsApp. Mpozi n'ekirala kyenjagala obbajjukiza bambi mulekerawo kunsindikira message ku messenger ya gundi eno ya page. In fact sirina na message ya muntu gye nali ntunuddeyo kulaba. Sirinaako na messenger ya gundi eno. So ya page situnulayo. That's why nabateerako enamba yange direct kati enamba yange bweba kweri sisuubira lwaki atojja ku messenger situnulayo munansonyiwa ezo message sizisoma. Nateekako enamba yange omuntu wenna ayagala okwogera nange jangu ku WhatsApp kwokka kwenyanukulira abantu. Mujje tusome ntuuse maama Nakawuki Regina Mirembe Grace. Mwebale kukuŋŋaana bannange. Mukuŋŋaane leero tugenda soma ku residence permit. Naye nga teweeralikira gwe abadde mbuuza input gwe teweeralikira ssente si nnyingi ate kati nafunyeyo n'omuntu ayina price akolera ku kasente akatono ate nga ssente ozisasula visa omaze girabako. Ssente ozisasula visa omaze girabako. Ekintu kyokka ky'osasula osasula visa fee $117 oluusi ziba 165 naye akugamba 117 ze weesasulira visa yo olufuluma ng'ogenda wali ne balance we. Nabagamba nja basi waggulira paka lwe ndituuka ku muntu ate ajjirako ddala akasente akatono kuba nali namufuna naye ne muzuulamu obuyaaye n'obukuluppya ne mmanya nti akasente ako akatono kaasaba kaba kaakufera bufezi kwetoolooza. How can I get a job when I reach there? Mutandise n'okumbuuza ebibuuzo nga sinaba na basomesa residence permit. How can I get a job? Bw'otuuka eno mamitaka akureceivinze. Nze nabagamba mamitaka esikyajinga ssente za kureceiving. Kasita ondeetera amatooke gammala. Nze amatooke gammala wadde bagamba gaagwa ebbeeyi biki nze kasitaawo gandeetera obanga lidde buli. Sina loosi gye nfunamu kujja kukupiikinga ku airport kukufunira wa kusula
nze kasitondeetera byenkutumye bisigadde saagala mmanya sikwetikkisa biragalalagala so ebyo ebyemirimu stiiru bw'oba ozze ng'omuntu akureceivinze kati nga nze wano mami ttake sisobola kureceivinga nenkuteeka buteesaawo nentambula neŋŋenda ne tutanoonya mulimu ekyo kyangu nnyo so oba obusonga butono nnyo ku mami ttake ensangi zino mulimu kundiceivinga kunfunira visa bwe tebukyali busonga ya bw'amatooke for picking someone yes matooke ate kati kiki munnaye ekyo ekintu okiraba ng'ekisesa n'ekintu kya bbeeyi nnyo wano ku kyeyo gwe omanye amatooke essente ze tugaliirako wano so kati nze okusaba ssente nti ndeetera $100 ondeeteramu emmere nenjiwaata nenjiteeka mu fridge nendyalyangako mpola omwana luli yandeetera n'emiwogo nandeetera n'ebijanjalo byakamenyamigga eby'e Uganda banaye oli omwana mulenzi yanneetikira ate abalenzi tebasala anti bo tebapakira bigoye tebapakira ki omulenzi ajja n'okasawo kaako mugongo nga ke kalimu ebibyo kiro z'ennyonyi zonna n'akugamba mami gwe mbuulira buli kyendeeta n'omufunamu nnyo Let me tell my dad to keep for me banana. Mugamba ategeke nkola toka ate mulete gali agayina eminwe emirungi sikuleta muno bunnaka bululu. Ojja kubuleta nkunyigire. How are you doing? I'm doing good. How much is the input? Alule Angel mbadde nakayogera nti input oyo sitera nnyo kumwogerera wano ku public nabagamba saagala nnyo kuyingira mirimo gy'abantu mirala. Oyinza okujja wano like ngeza bugeza n'ogamba okujja ettaka $5,000,000 gwe n'okwata ekyo mu mutwe naye nga wali aleeta abantu be ng'abaleetera ku bukadde 7.7 ate nga naye alina ensonga ze kati ate oyo oba omwonoonera omulimu aba agamba bannaye omukazi aga abantu abagamba birala ate ffe tubiraba bulala okitegeera so input its inbox tujja kubyogerera inbox so ate nga nze nkimanyi temwebuuza ku nze nzekka bantu mmwe mwebuuza ku bantu bayitirivu ojja n'enkunnyonnyola n'ogenda n'obuuza n'omulala but abo bonna b'oba okonsalutinzeeko omala ne weesalirawo ekituufu ky'ogoberera n'ogamba kaŋŋende n'ono omwana ono maama waliise jastima mwana ono maama walayise jastima oba otegeeza ki Please, can you share with me your number? Us with your number. My number is right there where our group profile yange one wali mama take bichi tuwa agent bichi onna enamba where is 0708 96 over 075 namba yanne mokwata bannange nantume Fausta hi. Your number please 0758 oba 070 bannange omuntu amanyi ku namba yange aginteerewaawo mu comments naye nga weeri posts zonna zenteekayo ngilinkingako ne ku gundi yange kweri kuki awagulu wonfollowingira enamba yange kweri post yonna gy'osanga ng'olabako akabonero ka WhatsApp ko nambukonye genda kuleeta direct ku WhatsApp mwabakoona mu nnamba eyo Facebook eyina ekigambo kyewandiikira nti I saw this on Facebook gwe nojja n'okanterayo butezi I saw this on Facebook nange nkabikula bubikuzi n'enkerekeraawo just click mu WhatsApp nteraako message tonterako hi nenkuddamu hi enkya n'oteekako hello nenkubuuza how are you luli n'onterako how are you bannange in your laptop bag mu laptop bag mubadde ki wamambu amatooke tugaleetera mu kakutiya iye oli amugambe mbu in your laptop bag niye bantu mwe mukola ku bannammwe fujjo agaleetere mu laptop bag maama kira 25 amatooke ago ogassa mu kakutiya bw'oba oyagala ogateeka mu box bati bw'ogateeka mu box olina ogasiiringa ne salt tape amatooke ago gakuyambako waliwo ebintu bino bye batukalubiriza oyisa ku airport bizigo biki so ani asaalimbira mu maka gange ge bampa gensulamu omubwendi amatooke ago
osobola parkingayo bulungi ebizigo n'obissa mu kaveera n'obirwapinga bulungi mu kigoye n'obiwummuza wakati mu matooke n'osiba akakutiyako kubanga bwe gabeera mu kakutiya bw'otuuka ku airport tebaddamu kusaba ssente za gapaakinga naye bw'ogateeka mu kintu nga biraga bisobola okuyulika ne biyiika bw'onaatuuka entebe bagenda kukugamba nti tuweeyo emitwalo 2 tukurwapingira ebintu wabula bwe biba mu kakutiya bagamba no my things are safe bwe bibeera nga babiraba binaayiika bo bennyini bakuga leeta emitwalo 2 gy'eboxi oleete n'emitwalo 2 egisiba gye emitwalo 4 ne babirwapinga ne biba wamu so abitadde mu kakutiya n'okasibira ddala wali wennyini amatooke we gakoma ng'ava e Masaka okujja e Kampala kiba kisinga tekirina buzibu eno yonna abantu emmere bagireetera mu bukutiya ya era bakimanyi bulungi nnyo ennamba ya Mami Take East Remy Wuya gye bateereddewo eri 0708 964932 ya omwana agitaddewo n'aterako n'obugambo obuwoomu ennyo nti Mami Take sweet omulungi bannange should I come from Saudi to Take no mukwano naye ndowooza kyetaaga nkolengayo emisomo buli lunaku cause mbeera manyize nasomesa namala naye every time people come in asking different questions kitegeeza bambi baba tebakirinaako idea y'ensonga lwaki bababbye nnyo n'ekirala neeyongera okukubiriza abaana abali e Saudi keesi z'okuferebwa okujja ettaka z'ensingira ddala okufuna z'abaana abali e Saudi bambi mwegendereze abantu babazuula nti mulina weakness mulina okukyamuukirira mulina oba nkiyita entya excitement so babakozeemu nnyo ssente omuntu tokyasobola kusala kuva mu nsi ndala kujja ttaki olina kusooka kudda Uganda okujjako kyesimanyi nti nga oba osobola okwegobera ku bintu ebyo mu ezo travel agencies eziri mu nsi yo ekyo kyesinamanya wabula nga kyemmanyi omuntu yenna visa ekuleeta ettake olina gifuna ng'oli mu nsi yo Uganda notification ebituleekaanira alobijja ku so Princess Josephine oyina kudda Uganda mukwano. Thanks mommy, I wasn't no idea. Okay, yeah mukwano, that's it. Sheyala mukwano nsanyusa okulaba prose. Sheyala webale kusharinga nga live zange. How much money for visa and air ticket? Sente za visa ne air ticket bakyogera kaawe mabega ezo nzibagambira mu inbox olw'ensonga bambi sente zino teziriiko nti ziri muwendo ogukola ki ogwetengeredde nti gwe gulina okutambuza omuntu. Input w'ensi zino tabeerako muwendo nti gwe guno. Buli muntu ayina sente ze zaakolera ate nga bw'ojja n'otandika obyogera bwogezi bwoti public sente bweziti obeera nga ate abeera nga ali adi campaigning abantu abalala oba akubira abantu abalala obulango. So n'olwekyo ojja mu inbox yange nenkubuulira. Tomanya nyiza n'okugamba wano mu kamera nti obukadde 9 naye ate nga bw'ojja n'ogamba munnange nze nina bweziti tunaakola tutya katusala amagezi. So ayagala okutambula ng'otuusizza kumanya biba input obeera ojja mu inbox yange nembeera nga nkugamba ku WhatsApp kwokka. Funa akatebe omupya new here bakugambye funa akatebe. Yes funa akatebe naye nga bannange ensonga eyabadde ndeese lwakuba mumbuuzizza ebibuuzo abafere bangi waliwo neyakola WhatsApp group alimba abaana oya muntu oyagala okumanya ebintu naye kati ndabanye abantu ku TikTok by the way kati aboogera ebintu ebituufu ku ttake aboogerera ddala ebintu ebituufu kubanga ndowooza ekintu kino twakitandika ne tuvaayo ne tubuulira abantu amazima ttake kyeki era kati abantu abagenze batulabaalabako tokyasobola nnyo kubalimba bintu bya ttake kati obaferera mu ssente zibaleeta babafereramu ebyo mbu simanya nze nkutuusiza mu kampani waliwo be bajje Uganda waliwo kampani ebaleeta eno sina kampani kuba musasula
babaleeta tugera batuusiza ku mirimu simanya biki naye nga baba babalimba emirimu gye babagamba era gya bulijjo toyongeramu ssente yonna mbu bakutuusiza ku mulimu n'oba toyongeddeemu za mulimu ojja kugufuna okitegedde tebakukubiramu eyo sisitemu mami nze toyina kuuka promotion nga teekamu like 4M nze njagala kiyumba 1 year kakati mukwano waliwo omukyala alina kampani ereeta abaana ettake omukyala oyo asaba $2.5 $6 $6 ziyinza n'okuba teziwera $2.5 naye ze nzibalira awo wenzitotolingira miliyoni ezo 2.5 z'omuwa n'akola ku vizayo ne tiketi ekuleeta then bw'otuuka eno yaŋŋambye ye personally kubanga nanyumizza naye ne mugambuulira ssente entuufu z'osasula abaana naŋŋamba abasasula akakadde kamu $20 kozi bigambo bibadde nga biyitiŋŋana abamu abawa bweziti abamu abawezi naye ndowooza yeesalale gye yasazeewo gy'agenda obawa kubanze bw'atyo bwe yaŋŋambye I'm planning to bring that woman one day on my life lwakuba nti gy'abeera state ndala ate nange ndi mu state ndala ate yabadde ampise tumiitingeko mu Istanbul ate nga nvuddeyo ate nkomyewo eno okitegeera kuba yaŋŋambye ali mu Istanbul mu summer house ye so omukyalo oyo agenda kujja Uganda mu mwezi gw'omwenda tasobola kulanga kampani eyo ku mativi oba mu media oba kuki olw'ensonga nga we nabagamba eno ensi ya ttake tewangako lukusa kampani yonna oba muntu yenna kuleeta abakozi kubaleeta nga bw'omulaba batwala Saudi no that's why ne visa ezituleeta wano tujja nga balambuzi tujja nga bazze kukyala tujja nga ba business we tutukawo ne tweремezaawo weewaawo tukola ne batatufaako bakimanyi nti tukola ne bw'osanga nga kibatisse nga babayisaamu eggaali so kyekyo omukyalo oyo nali saagala nnyo mwekukuutirizako kuba amaze ebbanga nga annoonya naye nga saagala nnyo kumwekukuutirizako kubanga nze Abannayuganda mbamanyi ojja n'obakonnekitinga ne balowooza nti oli mukozi wa kampani eyo ne bafuna ebizibu ne bagamba oyo ye yatukonnekitingayo naye nga si kukonnekitinga nga wabula nakulagirira bulagirizi nga wayina ekizibu abantu bwe muba mulina ekizibu mubeera muyaayaana ogamba nze sifuddeeyo kaŋŋende naye kyensobola okugamba omuntu ng'ozze ng'ojjidde mu kampani suubira okubeera ng'embeera gy'okoleramu efaanagana ey'ebuwalabu ekyo kyokka kyenkusaba bw'ona amala okitegeera ng'olyoka oteekayo $2.5 ng'ojja kati bw'andaka ne mala contract andeka bw'omala contract mukyala mbadde saagala nnyo kumwogerera naye nga kyemmanyi bw'omala contract kyali badde nti yandibadde akuta n'ogenda naye alabika aba tayagala kkuta kubanga jjukira ye abaakufunamu sijja kuwogerera birungi byereera abaakufunamu naffe Abannayuganda tulina obuzibu nti tutuuka ku mirimu nga wajja oyagadde contract ate owulira banna abaafuluma abadduka bakuwa amagezi dduka va era abaana bamuddukako nnyo bambi ensonga lwaki nekino ekintu kigenda kimutama abaana bamutolokako nnyo naye bw'oba okyagala in case ng'okyagala nze just nkulagirirayo kuba luli abaabalagirangayo baabajjangako ssente ye ng'abajjako $2.5 akulagiridde n'akugamba $4.5 zendala ne zimusigala mu nsawo okitegeera naye nze nkulagirirayo nga tolina kyompadde ne weerumbira n'oyingira ekintu kyo ng'okiyingidde nga ggwe nga toyise mu mikono gyange mbw ate gundi kubanga teri Munnayuganda yali aleeta abaana ba kampani era bw'oyo mukyala naye abantu abaalanganga kampani eyo nabo ye yabaleeta kati ate bo ne bakwatagana ne bali abamukolera visa ng'ono omukyala ye takimanyiiko nti abantu abo balanga ne kampani ye kuba ye takimanyi nako nti kampani ye yali eranza akalango konna ye yali amanyi abaana babanoonya mu kasirise ne babateekawo ku ofiisi naye nga tamanyi nti abantu balanga mu linnya lye nti awo mukyala ajja era yeetaaga $4 nedda ye yajjangako $2.5 kati abaana we baatuukanga eno abaana ne bagamba Kampala batujjako nnyingi ate neno ne batutemeeza tiketi ate ne basigala nga batuwa obusente butinikoga ne wajja wabeerawo confusion paka omukyala lwe yakigwamu omukyala oyo akigwamu atya nti waliwo omukyala
yasooka nampa ku information naye nga womanyi abantu abeetiririra okwogera nze ne mugamba nze ngenda kuyimusa eddoboozi kulaba na Uganda tulina okwataakinga omukyalo oyo atubuulire lwaki ajjako abaana ssente zennyini ezisobola okubaleeta wano nga beereese ate n'asigala ng'akekejjula omusaala gwabwe ate ne contract we ziggwako n'abalemera bwe bagaana n'abadipoting omukyala n'agamba bannange essente ze nzija ku baana abo ntono Abanayuganda bannaabwe be babalyamu ssente sinze okitegeera so bwe yakitegeera nti kigenda bwekityo kubanga ffe twali tumuloopye ne mu baakakiiko twali tumuloopye n'abannyonnyola emisango ne gigwera omunaye naffe ne tubeera eno ku bunkenke baba batusibyeko ebisango tutolosa abaana naye nga tetubatolosa abaana be baatuwanga information eyo so naye nga ennaku zino yaŋŋambye nti agenda kukomawo e Kampala yagenda okwemiitingira abaana takyayagalamu kayungirizi yenna abaana omuntu yenna gw'atambuza ssente ajja kuziwanga ye nga temuli kayungirizi kuba yakizuula nti bamusiiga erinnya ebbi weewaawo ne baaleetera sitiru nabeera nga woobimanyi embeera gye bakoleramu. Give me her number, Mami Takeha. She's a corporate person. You can't just share someone's number. Mchala munene akola mu embassy. Ngogenda just ogaba bugabye number anyhow. It's not good. Naye nja kumubaleetera. Bw'anaaba ayagala ajja kuba ye ajja okubeegambira wa waakolera kubanze simubuuza namubuuza nti e Kampala okutuulawa. I don't want to know. Nja kukola ki? Nja kumubaleetera abe bw'anaaba ayagala obbeeweera ennamba ye agibeeweere bw'anaaba ayagala obbeeragiririra waabeera abeeragirirewo naye nga sikiri kunze tekinkwatako temubiko tama manyi mutema ebigambo musobola otandika kati akolagana no sikiriimu nkireetera mmwe abakyetaaga yes nze abantu benkolako be babeesasulira ssente zaabwe ne bajja. Kontrakiti ye eba ya myaka emeka wabula simanyi ezaasooka nawuliranga myezi 6 myezi 6 bwe giggwako n'akugamba nkugambye togenda olina okunkolera kakati kwe simanyi bw'ogezaako nti nedda ngenda mu mukwate tumuzze e Kampala abamu yabazzangayo naye ennaku zino abaana baayize okweyogerera so kubanga akasente kakuleeta even me I will pay 7M. Yes, you can pay even less than that. Yeah, oli mutuufu nnyo wa Mama Take. Yes, ndi mutuufu nnyo. Contract ye ya myaka emeka waliwo ogenda be Kadama afuna ssente mmeka nga atuuseeyo. Kadama yeerese ng'otuuse eno nabagamba emirimu gya mu kiyumba eno Take tetuyinayo bakadaama ekyo kye kisookera ddala mumwogere ebigambo bya mukadaama nga mubikomyeyo mu Buwarabu fronte tuyina bakadaama tuyina bannani tuyina ba housekeepers tuyina ba house managers tuyina ba English teachers we don't have kadamas here so bannani abakola omulimu gw'omu house waneeno sente zitandikirwako ziri $1,040,000 $1,040,000 gye njogerako nga dola tennalinnya zaabeeranga mu 7 naye tetumanyi oba enakka bw'enaabesse ojja kufuna ekisingako naye kati njogerera kuba nti eri waggulu kakadde kamu $1,040,000 kw'otandikira then abaddako awo bali mu 8 ab'enkumi zitinnya 45 8 kamu 65 kamu 7 kale gwe bala nti zitandikira ku kamwana okukoma ku $2,300,000 omuntu akola mu kiyumba eky'essente nnyingi awo abasinga we bakoma yes gwe nkumaze nazze kwogera ku residence permit naye gye tuli ndaba wala nnyo tetunnaba najjoogerako yadde oyina connection yonna ekkata nine connection ekkata naye ku baana abalenzi kubanga simanyi oba security baba baagalamu abawala naye nga connection gye mbadde ninayo right now ya security naye kati bajjuzza maybe another time naye nga ninayo connection oba oyagala kkata osobola oku inbox nga ne connectingayo ku bantu bange abali ekkata
nze leero lwakubiri nga I follow I don't have your number ginsomeremu mukwano naye nga lwaki tonfollowinga teri muntu anyiga wali kunfollowinga n'otalaba namba yange munfollowinge bannange oba ofuna gundi nga nzize enamba yange 0708 96 49 32 leero njijjukidde tiketi ya mmeka tiketi esinziira ku nnyonyi gy'olinnye esinziira ku nnyonyi gy'olinnye naye balira awo ku $600 $605 $7 tiketi wezitera okukoma awo $600 $605 $7 naye nga kisinziira ku nnyonyi gy'olinnye osobola n'okubaza ekinyonyi ekya layisi nno mwattu nga Bombardier n'ogamba nti nze ogenda ettake ngenda kulindayo ki Egypt Air ekifaananyiriza Bombardier kyemba nninyira ku $5 byokka nga ntuuse tuwe naawe nkumaze. How are you doing? I'm doing fine, dear. I'm watching. Thank you. Input kata how much? Input kata zibadde 4.5 m. Omanyi kata mutero oji abantu abamu bajja ne bambuuza kata naye nga bategeeza ttake. Kati tutegeeza kata. Kata 4.5 m. 4.5 m otuukira ku mulimu. Asalale obeera mu kamu 8 naye nga mbadde ninayo ba security of which bajjuza kati simanyi ruutu eddako. In December I will contact you, Chagrany Irene. Thank you. Superb. Bombardier mami tocha drone kunona. Siti ya drone zadenzi zizagwachi. Is it true that Turkey is just visa only? Mukwano. Ense nene bweti. World economy number 6. Is it number 5? Number 6. Ogamba otanti visa zezijjayo zokka. Ense nene economy ense ziwaniridde. Simanyi ense waniridde ezimu kuziwaniridde world economy. Ogamba nti no visa business visa ja waliyo zino visa za kati visa ezisinga okuba common abantu ze bajjirako wano touristic visa, business visa, zino zi exhibition fair, treatment ne treatment bw'ogijjirako omanya ebya residence permit oli mu lusuubo. Visit visa ne visit visa tezitambula nnyo abantu abasinga ennaku zino natandisa n'okulaba employment visa naye omwana eyagifuna tannaŋŋamba oba agenda tambula of which n'oli omukyala yaŋŋambye nti abaana be agenda kutandika basabira employment visa abajja nga bwe batuuka wano bajjira ku employment visa ekyo nakyo yakiŋŋambyeko. Mami Turkey, when I reach Turkey and I get a residence permit kale katugambe, how do you get an exit visa to come back to Uganda? Kakati owedda njagala basomesa ku residence permit. We don't get exit visas here. Bw'otuuka e Turkey ojja nga tonnaba visa yo ku expiringa. Weewaawo bwe expiringa still osobola ofuna residence permit naye oba oyise emitendera gy'abalooya n'osasulayo ne ka overstay ennaku z'omazeewo. Kakati bw'otuuka wano nga visa yo tennaba kuggwako bakuteeramu appointment. It doesn't matter oba oyinako ssente oba tolinaako. Weewaawo ennaku zino residence permit zifuluma mangu nnyo. Bwe bakuteeramu appointment kisobola n'otwala weeks 2 zokka residence permit yo ng'efulumye. So that's why mbagamba nti omuntu ava e Uganda nga oneetaaga residence permit wali badde ojjako $10 nga 10 n'odipositinga. Kubanga oyinza otuuka wano mu myezi 3 abamu ssente ezo bazikolera mu myezi egyo eza residence permit nga visa ye tennaggwako omulimu bwe bamusasula ku mulimu n'asobola osasula residence permit ye. Residence permit eyo ffe yokka wano gye tufuna, we don't do visa change. Tetufuna visa mbu ate exit visa simanya bikinno. Bw'omala ofuna residence permit yo kiba kiwedde.
eyo residence permit gy'okeepinga on ng'orenewinga, eyo residence permit gy'okozesa n'olinnya ennyonyi n'ogenda e Uganda n'olinnya n'okomawo, n'olinnya n'ogenda e Uganda n'okomawo. You don't need to ask for a visa again. Teweetaaga kuddamu kugenda ku embassy kusaba visa nga oyina residence permit kasiteebeera ng'eri valid. Okitegedde. So abasinga babawa ya myezi mwaka, abamu zifuluma nga ziriko emyezi emitono ennyo. Waliwo abajja nga zifulumiddeko emyezi mitono n'akaabawo amaziga ng'ate still alina okuddamu okusaba okurenewinga mu bbanga ettono, naye kati zifuluma mangu. Luli abaana bagendanga ku appointment ne bamala emyezi 3 nga tebagimuwadde, nekomerako emyezi 2 nga baali bamuwa emyezi nekomerako emyezi 2 like nga baba baali bamuwa emyezi nga 6 oba emeka. Naye kati abasinga babawangeriko mwaka mulamba. Every year you have to renew your residence permit. So that's about residence permit. But still, ne bw'oba tofunye residence permit wane ewaffe, you can stay. Just nti obeerawo ng'oli mu overstay kyekyokka. Era bw'oba ofuluma eggwanga lino nga toyagala nnyo kuwa nti waleka endooliito mu nsi, osasulira overstay. Gy'okoma okulwa mwene ensi overstay wakendeera, osobola n'okutuuka ku airport ne bakusabayo $100 ng'ofuluma ne bakiriyalinga nti toyina musango gwonna gw'olesse mu nsi. Naye bw'obeera ng'omazeewo period ntono era bw'otuuka ku kisaawe sente ziba nnyingi, ne bw'obeera nga tozirina, abamu babakooneramu dipooti, abamu ne babaleka bulesi ne bagenda n'amanya nti kola ki genda. Naye kati ng'omuntu omugezigezi bw'oba ofuluma ensi yonna, olina oyitako ku poliisi n'obabuuza sirinaayo musango gwonna nti nedda. N'obuuzaako mu kampani y'essimu gy'obadde okozesa temummanja nti nedda. Overstay n'omusasula n'omanya nti toyina record mbi yonna ku passport yo, kubanga you never know zino ensi nnene oyinza oba ogenda mu nsi endala nga bakunoonyereza balaba yava egindi. Okay, yalwayo yewanga yerwisaayo n'atasasula. So just ebyo bye birungi bya residence permit, nti waliwoko n'emirimu egibeera waneeno nga bagamba twetaaga muntu alina residence permit ate ng'omulimu guliko akasente. Waliwo n'ekikwekweto lwekijjera eky'abasirikale nga buli atalina residence permit bamukwata, naye batera kukwata baki basajja, abakazi tebatera nnyo kubakwata. Naye ekizibu ekiri wano ettake, ndowooza lunaku lwo luba lukukeeredde. Oba olina residence permit oba tolina. Bwe bagamba nti tukwata basajja, tuli mu kibuga tukwata bavubuka baddugavu, kubeera kukwata. Bakwata bukwasi. Batwala mu kkomera ne babateekako eyo ne mumalayo wiiki nga 2 ne babata nga temumanyi na kye mukoze. Bwe kubeera nti nno kudipootinga nga kisiraani kikujjidde ne wooba oyina residence permit ne waaka permit, bakulinnyisa ennyonyi n'oddeeka. So kyesobola okugamba nti wano ettake oba olina ebyogera oba tolina byogera, osobola okubeerawo. Ebyogera byo biba bigasa ggwe ng'omuntu. Ensi bijigasa kuba nti osasula omusolo, naye tebalingiriza nnyo nti oyo talina biwandiiko nti mugende mu eyo ennyumba lwaki tebalina biwandiika niye bateekaawo basulawo no. But overstay w'omu mungi nnyo. I'm here, Mami Take is telling me, how are you? Opportunity of girls, meaning Kata. Thank you so much for the show. More blessings to you. Okay, thank you for the appreciation. Luzinda, I need to WhatsApp with you. Yes, you can WhatsApp me. Yeah, just need to be patient at times mumpereza WhatsApp ne munteeka ku pressure. Omuntu nakubira simu sawa 7 ogw'ekiro. Hello, I saw this on Facebook. Please, no gambo bayina emergency oba enkyayagala kera ku embassy ayagala mu address nga n'okwata. Bw'omala okwata nagamba mukwano weebale nnyo kale bambi okutuweereza omutima ogwo nenze gwolaba. Nze gwolaba mbonaibonedde mu kiyumba ky'omuwalabu bane ndi Saudi wano. Nembula y'omwaka ogu era kenkulabye n'ogamba bambi essimu baagikubye lwakuba ali 7 gwakiro. Mbabula ntuuse leeti, it's my first time ya otuuse leeti. Ndowooza bannange residence permit mugitegedde. Residence permit yeeyo
wano tetukola visa change tetukola biki naye wotuuka n'ofuna residence permit weewaawo ne woba togirina still you can stay but kiba kirungi nnyo n'ogifuna. How much is input to take input? You can just call on my WhatsApp, send me a message, nja kuba nkubulira input wa bikanga 3 ne visa butya bwe zifuluma. Tulina mwezi ennaku 3 express, tulinamu weeks 2 weeks biki, tulinamu water depositing wadde 10, tulinawo water depositing. That's kyensonga lwaki sobola kugambira hano input. How much is residence permit and how do I apply for it? Residence permit eyo bagikolera paperwork nga bola paperwork asaba visa. Gwenga gwe tosobola gyesabira gwenga gwe kubanga ogenda eyina okubeerako house contract eraga nti wafunye ennyumba wapangisiza ennyumba wogenda okusula. Ebyo byonna oba tobirina bali abagikukolerako be babikola ki be babiteekamu either oba batake oba bannayuganda be bamanyi engeri gye babibaatisa byonna ne babikuteeramu ne balaga ensonga lwaki oyagala osigala bo bamanyi we babikola. For you just need to pay and n'otwalayo empapula zo gy'ozitwala gwazeetwalirayo gwe kennyini. Kisinzira station gye baba bakulagiridde gye bagenda okumiitingira. Abamu baba miitingira kumpi, abamu baba miitingira wala, naye nga gwe togenda kugyesabira, ajja okugikusabira ajja kuba either Munnayuganda bano bannaffe abakola visa mwe bali muna balina zi office zikola ku residence permit, Abannayuganda Abanigeria n'abatake. Naye so far nze abaana bange bendeeta mbatwala mu office ya Munigeria kuba yetaseera residence permit ancharginga $3 byokka. Lwakuba nti enjawulo eriwo oyina bisasula at once, no installment. You don't have a kisima to Europe. Nera Europe. Tugera tukwatamu. Akasike mbagambako ka Italy kokka kenninawo. Kenninawo kensobola kuyimiriramu ne nkugamba nkusindise, naye bino ebirala ebyokubaatisa ebyo mubiteese n'abakozi ba visa gye mbasindika nga siriimu. Kubanga gye mbasindika era ojja kusangayo ebipande bye batimbye nti tukola ku UK, Canada, SA, Canada, simanya biki, byonna ojja kubisanga babitimbye. Naye bw'olwako ensi gy'osongamu mba sikiriimu, mami ttake yakusindikayo kukola ki? Kukolera visa ya ttake. Bw'otuukayo n'okiyingira kikyo n'oyo gwoba okiteesezza. Naye kubanga ezo visa z'ezensi muzimanyi bulungi mukisa betingi. Can someone without papers in Germany receive me via Italy? Any idea? Omuntu okureceiving nze sisuubira nti aba yeetaaga kuba na mpapula kubanga already empapula zo ze baba bakoledde okuwa visa ze ziba zikutwala mu nsi eyo. It doesn't matter who is going to receive you as long as baba bakuwadde visa. Oba bagenda jjuku otuuke ku airport odde myala gwamanyi. Tebanonooza mbu ani agenda okureceiving nedda. Kubanga oyinza okuba wataddeko hotelo ng'ogenda sula mu hotelo hotel reservations wazipininzeeko wakoze biki byonna okitegeera. So n'abajja wano ettake era tebabateerako mbugundi yagenda omureceiving wadde tugenda ne tuba receiving. Kyova olaba nkugamba abaana abamu bamanyi n'obbakwata nga bagenda ku airport. Omulimu gw'okureceiving nagwo mulimu munene nnyo. Si buli omuntu wano ettaka akugendera ku airport agamba nedda siina byogera ndeka sinagatukeyo basajja kuntikka. Kubanga wano olulinnya bbaasi ezoolekera airport era buli omu baba sina zokka. Wano buli mmotoka eri mu kamera oba takisi oba bbaasi oba kiki. Kati wali bw'olinnya baba balaba tulinayo bazzenje abajja ku airport banona ki. Kati wosanga omusirikale bano ab'emitima emibi ng'asooka mugifuluma ng'abakaba mubadde munoonya eki bassebo. Kuba jjukira omuntu ava e Uganda bakulaga nti ozze oba business biki hotel reservations zizo zonna zibeerako ku mpapula zogenda sula mu hotel kati bano abakunoonye bakuyita bati. So just bino ebintu tubikola bukozi nti biri gali amateeka gabeerawo naye era tubikola bukozi nga bwe tubyagala. Naye nga bwe baba bakunywedde nti omuntu gw'okimye omukimye mu kitiiki ate gwe wano wasigalawo mu kitiiki tuleetere ebikwogerako byonna biba answerable.
Yeah. How much input kata for girls? Kata bino ebintu bya kata byabadde bya balenzi. Yeah, for girls simanya ompozi ng'olina kukola ki kusooka kukinoonyerezaako. How much money do I need to get my own room there? Room ebintu ebyo singa oba ogendako mu kavidiyo kange akaasookera ddala nabasomera rent atandikirwako nti room bed space kuva ku bed space naye kati gombuuzizza room wano zitandikira ku bina ebina birimu ssente mmeka kandabe kambibalire ku mitwalo 5 wadde nga tegikya 10 kankibalire ku 5 wadde nga tegikyawera ebina katubibaliremu emitwalo 2 ya katubibaliremu emitwalo 2 naye nga tegiwera gibeera mu 18 room etandikirwako ebeera mitwalo 18 weewaawo bw'oba ogiyingira ng'oyingira room bakuwa nkalu tosangamu kintu kyonna tolinga wa bed space owa room bakuwa room nkalu mu Istanbul ennyumba za bbeeyi naye mu states endala waliwo mukwano gwange yaliko ko wano ku gundi mwamulaba yaŋŋamba nti room gyasulamu ekkonya ya 15 room namba 15 mu ssente za Uganda ndoza ziri mitwalo nga 6.5 asula mu room namba e Bulaaya wano. So Istanbul ennyumba za bbeeyi abagwira bashimanyi tuli bangi era ne bannannyini baazo baziseerera ddala kati bongedde n'ozongeza ebbeeyi naye nga ssente za room zezo 4 5 5 6 awo naye ng'era still ziba ssente si nnyingi. Yeah. Bed space zitandikira ku mitwalo 6.5 mitwalo 8.5 12 bwe zityo. Am I clear? I want to come to Turkey and work. Can you be of help? Then why am I here? I'm here to help you. Anyone who wants to come to Turkey, you can consult Mami Turkey. That's why I'm here, even on this live. Just send me a message on my WhatsApp. Number yange gifune weeri awo nga twogera. Yes. Okitegedde mukwano. Naye nga mwabagala okukola mu biyumba tova Kampala tova direct Uganda n'otuukira mu kiyumba okujjako osobola ofuna chance n'ojja n'okola video ne bakusiimirawo n'ogenda naye ne bw'oba omaze omwezi nga tonnafuna kiyumba teweevuma yakuleeta eno ebiyumba byakunoonya si buli nju nti yeetaaga omukozi ng'ensi z'ebuwalabu we muziraba nedda abantu beeno bamanyi okwekolera emirimu bakola era bacomplaininga nnyo ku bannayuganda nti tetusobola kukola tetumanyi kukola biki tuli very slow kubanga bano abantu bakozi bakubali abawalabu be bakola bakolerera. These people are great workers. Toyina ky'omukolera mu nju ye kyatakolangako no era speed gye bakozesa bano abantu bafa speed oba okoze ebintu nga si birungi naye oyina speed even in factories bwekito bwe kiba osobola okukola ebintu ng'obikola gafula naye nga speed bo bagala quantity not quality. Okitegeera. So bw'otuuka nti bakunoonyeza kiyumba gumiikiriza osobola otuukirako mu factory obutatuula n'ogamba kangira nkola akalima akaliwo abatake tebatera kuluma osobola otuukira mu factory n'obeeraawo nga bw'onoonya omulimu mpola mpola kati mu kugunoonya mpola mpola bw'ogufuna nga wano tebannakusasula salale ogamba bugambi bakama abo nti ngenda sente zange mujja kuzimpeera gundi era olunaku lw'okusasula bwe lutuuka kasente ko mu bbaasa kabeerawo wadde toliiwo wadde weegoba ya ne bw'oba bagambye muzitereke nja kudda nzikime sitiru ogendayo n'okola ki ne bazikuwa tebatera nnyo kuluma kwewaawo ngera abaluma gye bali ya nze bw'onfunirayo ekya Canada sookera ku nze weziri wano ezitannuma ndage ekintu Mami Turkey kyatayagala kigambe eki omukazi yankonekitinga ne bandi obusente bwange ekyo kyo sikyagala
naye we naaba nfunye eddiiru ya Canada nja kugamba mukwano manyi wabeerawo bino biddiiru ebibalukabaluka bagenda simanya muki bagenda mu nkiiko bagenda mu farming bibeerawo bwe naaba nkifunye era nzija nenkibaliiramu akiyingira n'okiyingira ng'oyagadde naatera obbasiibula nno kati nkooye naye nga mwebale kunjagala gwe ayagala okureceivinga si receivinga abo bokka benconnectinze nze wemba sinze ya connectinze nga tolina agenda kureceivinga oba nga abakurecevinga bakusabye sente z'owulira nga tokyazisobola mu nsawo nze nagema amatake mugulire enkota ya ttooke giwagule teeka mu kakutiya nkubira simu nti munnange nzija jangu nno ne ku airport naye ekirala bw'oba oyagala layini ya wano kubanga kikulu nnyo okubeera ng'oli ku internet bw'obeera otuuse wano ng'ofunye omulimu mu factory nga wateeka vidiyo yo mu agency employer waakusiimira wonna we bakubira essimu so bw'oba wandyetaaze nga oyagala layini ya wano okubeera nayo waliwo layini ze bagula nga osobola ogigulira ku visa yo nga tennaggwako osobola okujjamu n'akasente waliwo layini nga teweetaaga kimuliki ye residence permit nga bagikuwa already eri registered layini eyo eba ya tere 2 tere 2 mu ssente za Uganda gy'emitwalo 5 oba zikyawera 5 bannayo beena kitundu kandabe tere $. Kale sigenda kutebereza nnyo kintu kyesimanyi naye nga ebeera ya tere 2 katuzibalire ku mitwalo 10 tuzibalireko ku mitwalo 10 nti osobola okugamba nti kangendemu n'emitwalo gino 10 togireetera mu ssente z'e Uganda osobola ozizza mu $. Oba n'ogamba neeteekeremu ka $5 mu kikondoolo $5 zange 5 mu kikondoolo ntuukeyo nguleko layini zimbeeremu nteekeko n'eddata kubanga bw'obeera ne layini eyo kikuyambako nti olubanga employer wali akkubidde omulimu oba obuze abanno b'obuze obeerako already kubanga data weeno tebamuseera wifi tebagiseera era ne woba osanze busanzi mutake mu kkubo oba n'omugamba nkonektingako ku hotspot nina gwe njagala okwogera naye kikwanguyira n'ekirala ogenda kujja tomanyi lulimi eno bayogera Lutake teboogera Luzungu kakati bw'otambula ku ssimu ng'oli connected ku internet kikwanguyira kuba translator eno twogerera ku translator naffe abaluddeyo era tukyayogerera ku translator kuba weesanga ng'obugambo obw'Olutake bw'oyogera nga obumugamba tosobola kukola sentence naye bw'otambula ng'olina translator yo mu kkubo oba osobola n'okuteesa ssente ku mulimu nti oyagala mmeka nti bweziti nedda ezo sizikolera oba wosanga omutake nga tolina kyomanyi otayipinga butayipinzi translator nezza mu Lutake n'omulaga n'asoma naye n'atayipinga n'otranslatinga n'ozza mu Luzungu okitegedde nammwe abakyala abaagala abaami eno waliyo abakyala nga bawangaalidde ddala ne ba boyfriend baabwe naye nga beekwanira ku ssimu kwe banyumiza emboozi ne baseka ne bagwa eri nga ku translator okitegedde n'olwekyo munnange bw'oba olinamu ako akasente osobola okukateeka ku kikugunyu wano n'ogamba $2 zino 2 $2 kazimbeeremu bwe ntuukayo nzizze muzeeri bangulire layini mbeerenga ku internet kubanga osobola n'okuba ng'ova ku mulimu emirimu gy'eno ogenda kukola mu factory bakutwale okolera eri weerabira ogambe ye bannange navudde ku street kinsula wano nsula wali navuddewa okitegeera naye bw'obeera nga wavudde waka nga wataddeko ka location oba osobola oteekako ka location n'obuuza banno wano wali luddawa osobola n'okubula n'osindikira banno location n'obagamba bannange ndi wano ndi luddawa ebintu weebityo so ezo ssente mbadde nkusaba bw'oba ng'ozirinamu ojje nazo ne bw'oba tolina residence permit osobola ofuna layini y'eno osobola ofuna layini y'eno kubanga n'abantu baakoowa baguliza layini mu residence permit zaabwe mumanyi okugula layini ku residence permit y'omuntu n'amala okuguliza layini n'ogisuula eri obanga yakusasula fatula layini n'ogirekawo ne basigala nga bagibiiringa essente ne batandika kubanja oli eyakuteerayo residence permit okitegeera so
waliwo layini ze batunda ng'olede ziri registered za tere 2 nga togenda kusumbwa muntu. Tere 2 nkugambye at least kirowoozeko nti $10,000 $10,000 wenziza mu dola ziba mmeka. Ogambe kanneekuumiseemu budoola bwange nga 3 wano nga tebuliiko ziri agenda ku receiving ze ya government jangu ne dola 10 kubezo ziba zigenda kukozesebwa ziggwewo bagenda kupangisizaako ennyumba bagenda kugulirako obuntu bw'otandikisa okitegedde ate nga ne bed space ezimu kati nyizo okufunira nga wenkufunidde bed space nga wa bbeeyi ng'eri mu 250 oba 3 ate nga waliwo gwe nagifunira ewali ku 2 nga dola ezo 10 wetuzizza mu terewa za wano simaya lunana ng'ojja kwesanga nga ziggwawo. So obeerangamu n'akasente akalala wano $3 mami munnange nfunira layini nti nfunira layini okitegedde obwo kaadi bwa baasi ezo zo tuzibagulira nze abantu bange bendisiivi nga mbagulira kaadi za baasi nenziregisteringa ku HES code kubanga okujja ku airport olina okubeera ne kaadi nga yiyo eri mu mannyago mu passport yo tekyali muntu asobola kulinnya kaadi baasi ne mugikoonako kaadi emirundi 2 nga luli bwe twakikola nga luli ne bwabeera nga toyina kaadi ng'osobola okukoonerako abantu nga 6 naye kati buli muntu alina kukoonako yiye togizzaako gwakubiri. So omuntu ng'agenda okurecevinga abeera ne bus card abamu ajja n'eza mikwano gye n'agikuteerako n'otukeeka n'akulekaawo naye nze sikulekaawo nkulekera kaadi ng'eri registered mannyago n'osigalayo n'otandika mitaliko gyo kuzunga kubanga oba otuuse e Bulaaya tolina kukuba ku mukono. Visa yo weba ekyaliko oli wa ddembe n'okugenda ku embassy ne weeyambula visa yo ekyaliko. You are true about lines kyekimu neeno. Yes, you did not explain well to my sister in Uganda. She was complaining now. Which day are you free so that she can email you again, Mama Take? Nze bolaba si explaining idde muntu bulungi nze ndi mukazi annyonnyola. Waliwo omuntu ajja n'akubuuza ekibuuzo nga tekitegeerekeka. Hello, good morning. Explain me more about Take jobs. Katoyagala nkuguddemu ki ntandikirewa. Nzire ku simu neerereja as if I'm paid. No. Come, mbuze ekibuuzo ekiri direct nti hello. Emirimu gye Take waliyo mirimo ki? But explain me more about Take jobs. What do you expect me to explain? Ntunulira question yo nenjireka. Nojja noterawo hello, I want to come to Take. Tell me more about Take. So sister we mbasa munnyonnyola bulungi ate olumu bansanga nkooye waliwo ajja ne basanga ng'omutwe gujjudde okitegeera abo ne mbeddiramu nga bwe njagala naye nga still gwe kyolina omumanya Mami Take si muntu ali arrogant siri muntu mubi nnyo era ne wemba nkuzzeemu osobola otegeera attitude gye nkuddiddemu olina kye wakoze. Omuntu najja ekiro nakkubira essimu ssaawa 7 bannaye muyiga okurespectinga ku bantu. Ssaawa 7:08 ontereddeko message hello, why are you not replying me? Reply me please. Hello, you told us that you will reply us, now you are not reply. Message nezisimba layini bwezi ssaawa 8 n'ogamba ayi Mukama Katonda consultation fyono ye nalidde waaki n'owulira ng'oyagala sesema consultation figo walidde naye ate nga talinawo. Yes, what kind of jobs and salary? Kati olaba ebyo ebibuuzo bye mumbuuza ezo video zonna zijjudde kuno ku page yange ezaasookera ddala era abantu abasinga mbagamba you go to my Facebook page kubanga mba oluusi ndi busy. Genda ku Facebook page nenkulagirira ne video bweti ne bweti egenda kukubuulira emirimu gyonna ne salary gwe zigaba. Naye omuntu ajja n'ayagala omuddiremu buli kimu asanga ka video kati ninga oyayogera ku Take najjirawo nnyonnyola kino n'omunyonnyola kino mbikoowa. My dear, to have a Take visa, do I have to first go to the embassy? It depends. It depends ku muntu akolera process yo. Waliwo akutwala ku embassy, waliwo atakutwalayo. Naye still bakutwala either ku embassy kwennyini oba ku consulate eri awaawo. Kansubire sibyogedde bubi.
Kamwokya kwa Acacia Mall awo bakujjirako ebyenkumu abasinga abamu we mukolera interview abamu babatwala ku embassy we mukolera ku interview ndoza bakizuula nti abantu bangi ne bateekawo ka branch okitegedde naye ng'ennaku zino buli muntu yenna oba olina okgendayo ne bakujjako emmunye n'amaaso era oli takugamba nti nkukolera visa nga talina waakututte kujjako byenkumu naki nammunye z'amaaso. That's why nkugamba nti ne mu nsi endala ng'oli Dubai luddawa tekikyasoboka kusindikira electronic visa olina okuyita wali buli muntu ayingira wano bamuggyako kati emmunye n'ebyenkumu ofuluma todda ofuluma n'okola omusango wali baba balina ddatawo bino bye mwagendanga ne mukyusa zi passport ne mudda genda ogikyusa okomewo bakwatire ku airport. Tiimu Maama Take Mulo Bobby wa Clara webale kikonde ekirabi. I want to join Take. How much do I need to help me? How much do you need? 0708 96 49 32. That's my number. Come to my WhatsApp. Nkubulire sente ze weetaaga okujja Take. Yes. Apart from COVID test, what other tests are required? Nothing. Ne bw'oba olina HIV nga wa myaka 1975 osala busazi n'ojja. Okitegedde ddia. COVID test zokka ze zijja. You don't tewetaaga tests ndala zonna. Wabula bw'otuuka eno waliwo ebiyumba nga bakutwala buddeyo ne bakukebera buli ndwadde. Bakutwala ne bakukebera buli ndwadde. Nze nali nzija wano omusajja yantwala ne banzijjako obucupa bw'omusaayi 6. Ne bakebera nga ndaba balebulingako HIV1, HIV2, simanya hepatitis, simanya biki. Ebiyumba ebimu bikebera, abamu tebakebera. Bwe kityo bwe kiri. Naye nga bw'oba ova e Uganda, COVID yekka gwe weekebeza. Teri bya Interpol. Buno bonna bwe batugamba simanya yellow book, abo bonna babutukubirako obukubizaawo. Okitegedde. So that's it. Toyetaaga baluwa ya Interpol, tewetaaga simanya baluwa simanya ya LC, ate simanya bino bikoze bitya, simanya airport clearance oyo. Era naye weeyo Uganda. Bana Uganda bannaffe be bamutukolamu naye nga naye tali meant. Hello mommy, when are you bringing madam for housemaids? I want to join. Madam nabagamba ajja mugwa mwenda sinze. Not me, don't say when are you bringing madam. Nange namuswaggula lw'abantu kubeera abantu nga bajja. Toyinayo company gy'oyinza tubuulirako. Toyinayo company ne ngamba kamba nnyonyeze. May love, I really have 6.5M. Even nange ani yagambye mbuno 6.5M, just inbox me, I will help you, okay? Inbox me, I will help you. Newe zinaaba nga tolinaako nga zizokka z'osigaza mu nsawo nja kwongerako otuuke eno nsasule. 6.5M zijja kumala ku visa ne air ticket. Kakati buli obulala bw'oyongeramu nsobola okuwola nenkubanja ng'otuusa nenjagalamu amagoba sikuwa bya bwereere. I have my money, please. What can I do? Please just come to my inbox. Sento was in by the olwa. Mami taka connecting abaana. Olwalero nsindisa abaana 17 ku embassy 17. Bana mukoye Uganda. Mukoye Uganda 17 people only in this week. Bagenzo olwalero bonna. Tomorrow kulokuna encha. Bagenda encha kulokuna. Yeah, bagenda ancha. So gwe wayina sente zo tekirina buzibu kasita obeera nga wategeera byenjogera sente z'ogenda ofuna eno ozimanyi okimanyi olina okwerabirira olina okweriisa olina okwejjanjabisa olina okwesasulira woosula n'omanya ne koogenda okufissaako yegwe gwe mba njagala saagala muntu atomera kintu kyatamanyi ya
you can just come to my inbox, not inbox, my WhatsApp. Nekunnyonnyola naye maama ttake batukendeereze my input bannange ttake is my dream. Kati ate munnange ogamba otya bakukendeereze visa yokka? Sente ze basaba eza visa abasinga $1,100, $1,000, $1,200, $1,300, waliyo n'abasaba $1,500. Okitegedde? Nze siri mukozi wa visa, nze nabagamba wa visa yampaka commission. Bwangamba ondetera omuntu abantu we bati nkuwa obusente we buti nze songera muwadde 10. Songera mwera ye bwangamba visa zange nzikolera $1,100 ze ngenda okugamba ye yampa gwe sinze sirya kuggwe. That's the difference eriwo ku mami ttake. Nange saagala nnyo bantu kubeera awo nga babaseera. Yes, I know everything from your TikTok account. Naye kati Princess Bettina kyogamba toyina namba yange. Gwamanyira ebintu byenjogera byonna ku TikTok as per now toyina namba yange. Genda kanji kusomere wano 0708 96 49 32. Yes. Nsindikira ka message ku WhatsApp. Italy Jobs. Ku nsonga ya Italy nabagamba omulimo gwange gwakulaba nti ofunye visa kyekyo kawe nkomaawo. Griffin yuyo abateereddewo enamba y'essimu. Griffin enamba y'essimu yiye agitaddewo mugirabe mu comments. Princess Bettina enamba yo yiyo yeddirira message ya Griffin. Enamba yiyo eddirira message yo Griffin agitaddewo. Yeah. Abagala okujja ettake mwe munnyanguyira nnyo kubanga nkuconnectinga visa yo neefuluma manyi oba okuhandolinga manyi oba okufunira okusula manyi nti weewaawo munnange obusente tebunnawera essente ezigula ennyumba oba olina okuŋŋanya ssente nga nnyingi naye waliwo ekitundu kyemmanyi nga kyo kirimu emirimu egy'ebbeeyi ate kirimu Abannayuganda abalimu tebatera nnyo okukola mu mirimu gino gya wansi okitegeera. So njagala kuŋŋanya busente nguleyo ennyumba mmanyi nti abaana bange bendeeta at least batuukirako mu ekyo ekitundu watali nnyo mirimu gya competition. Ne bw'oba otudde wiiki nga 2 naye nga tunoonyeza omulimu ogumanyi nti oguliko akasente. So ekyo kyembala kuba yo factory zaayo sente ze zigaba akola mu kiyumba abakusingako nga 1000 oba 5 okitegeera. So waliwo abantu abakoowa ebiyumba nga asobola okukola mu factory egabe 13,000 obeera mu kakadde ko nga kamu oba mu $200 something. Yes ogedde nnyingi 13,000 kansuubire ziri awo bwe watyo. So ekyo kyempulaninga naye ng'ennyumba temugenda gisuliramu bwereere mujja kubeera musasula kubanga nja kusuzaako emyezi nga2 onoonye wodda abalala abajja basobola okusanga obuliri okitegedde. How can I go to Turkey from Dubai? Impossible, Mr. Kato. It's very impossible these days. Naye if you are in Dubai ng'oli musajja bannange kisinzira akasente k'ofuna. Don't just rush to Turkey. Ng'oli Dubai okujjako bana basajja bambi abali e Uganda n'abamu nga oli Dubai naye nga tokyalina n'emirimu gikusumbuwa busente obanga wakolako dda ng'ogamba nze nkooye embeera y'ekiwalabu kanneegendera ettaka enfune akatono naye nga ndi mirembe. Yes, you can come. Naye nga abasajja okusinziira ku basajja nti munnange mulina okukola ennyo okulabirira famire zammwe. Akasente si kangi nnyo wano nakugamba osobola okujja ettake ng'oli musajja naye salary wage ku basajja bali mu kamu 10. Mulimu abasula abakola mu butundu kati nga wali akatundu kemmanyi ke bayita Okomeidan factory zaayo za rais ye wali factory zigaba n'emitwalo 7 okitegeera. So kimatalinga n'ekitundu kikyoba otuukiddemu naye nga at least sente ez'omusajja wano ettake omuntu atakola mu bufactory obwo bwakweyiiya abasinga yali badde atandikira mu kakadde kamu mu $20,000 okukomaawo nga mu kamu 6. Yes, naye oyinza otuukira ku bwalo muganda wange buli obwalo. Naye no waliyo ziggeto
Wamuloza ziri Uganda yokka. I mean, thank you, man. First go to Yugi. Yes, asooka agende Uganda. Oh, mwebale kumuddamu. Naye kambasiibule. Show yaffe tujja giddamu ate luvannyuma lw'ennaku nga 2. Mbaagala nnyo nnyo. Abaagala okumpeereza message muzisindike ku WhatsApp namba yange yokka. Mama Ttake n'ekiyumba mbeera neesuza. Bw'obeera okola mu kiyumba osulayo. Ebiyumba bya stay out gye biri eno naye si nnyo nnyo. Waliyo ebiyumba ng'okola buli weekend n'oddayo eka. Waliyo ebiyumba nga obeerayo omwezi mulanga biri mu state zaawala. So ng'olina okukola omwezi like kankugereze kunze state gye ndimu eri very far from my kazigo we napangisa. So akazigo kange ndeka nkasasula. Bwe nfuna off days zange ngenda mu kazigo kange ne neebaka. And so ne bw'obeera ng'oli wa bed space. Bw'oba toyina mukwano gwo gw'osobola kugamba nti munenterekera ku bintu byange ngenze kuba kiyumba. Kubanga osobola otuuka eno n'ofuna mukwano gwo n'akuterekera ebintu byo nga tosasula. Oba n'oteesa ne landlord n'omugamba kitanda kiteekeko omupangisa nze ekiyumba ngenda kibeeramu naye bw'onaafuna off days zo ogenda kusulawa. Sikwe kutandika okusumbuwa abantu bakwetame muneeka nzije neebakekaawo okitegedde. So ka bed space bweno tebabuseera. Ne bw'oba ofunye ekiyumba sigala nga weesasulira obuliri bwo. Obuliri bwo bubeerewo, ebitanda byeno bibeerako safe wansi. Saani kula safe y'ekitanda pangayo ebintu byogenda mu kiyumba. Ekiyumba bwe kigaana omanyi olina obuliri bwo w'osula. Bwe kito bwe kibeera. Ebiyumba tubisulamu naye olina okubeerako n'ewawo w'osinziira okuva. Kubanga ebiyumba byeno si garanti. Ekyo mukimanyi bulungi okola ewantu n'owulira ng'embeera togisobola. Yenjawulo eri ku biyumba by'ebiwalabu nti wano enjawulo oba togisobola no struggle you just go. Era bw'ogenda oba olina okubeerako n'ewawo w'osinziira n'ogamba kati oba neewummuzeemu omwezi nkoleko mu factory. Kaneewummuzeemu emyezi 2 naye nga abalala mu sama ebiyumba babiddukamu ne beegendera out ne babeera ebweru ne bakola mu zi factory. Omanyi sama emirimu giba mingi nnyo naye mu winter giba mitono. So abamu agamba nti nze ebiyumba mbikolamu mu winter. Mu winter lwenkola mu biyumba kubanga embeera y'obunnyogovu ebeera wabweru. Omuntu akugamba nze okuyitangamu eyo empewo. Eno winter yeeno osobola okutambula ng'empewo ekuzza mabega n'ogamba kansooke ntuulemu eyite ndyoke ngende gye ndadde. Obunnyogovu buba bungi nnyo. So oli n'agamba nze omubiri gwange tegwena sobola factory mu bunnyogovu buno. Bannange winter bwetuuka obutiti bwe tubeeramu wena n'otambula mu kkubo ng'ofreezinze n'engalo tezikyefunyulula. Ne bw'oba oyambadde gloves n'otuuka ng'olinnye ebigere tebirinnya okitegeera. So osobola okukolawo tonogamba nze winter nja kgenda mu kiyumba, sama ngenda mu hoteero, sama ngenda mu kiyumba, sama ngenda mu factory. Bwe tutyo bwe tukibaasaganya, bwe tutyo bwe tukikuba. Kale I like sino. sino atera kugwanga winter eggwako. Naye nze eno state gye ndimu winter weebe gwako emyezi 3 gyonna nga winter egenda kuggwako tubeera mu sino. Eno state gye ndimu ennyogoga nnyo. In fact kyensobola okuga nti ffe twakagenda ne mu summer. Aba Istanbul baali bali mu summer naye nga wano omuzira gukyagwa. So that's it. Sino omwagala naye mukwano ofulumako kati n'omuzannyiramu ovaayo oyo ya ambulance. Nze atayagala kunaaba you want smell eno ettake munayo obutanaaba buli bakiyita batya kikkirizibwa kubanga nabo bennyini tebaagala kunaaba. Bano abantu munaye tebaagala kunaaba tebanaabiriza abamu. Kaakati bw'otuuka wano okudda mu lugoye ennaku 3 kukkirizibwa n'obutanaaba kukkirizibwa. Ojja tuuka mu factory olabe mukamaawo essaati gye yabaddemu eggulo nga ne leero gyakomeddemu n'enkya ogambe banneyo n'atakyusa ngoye kiki.
you talked about kafoomu k'okujjuza tonnaba kuyingira ttake. Ya kafoomu ako ka health form ka HES code kabeerako HES code. Kafoomu ako buli muntu ajja ettake omuntu akukoledde visa mujjukize kafoomu ako. Mugambe nti waliwo kafoomu kempulira bagamba ke tulina okujjuza. Kafoomu ako kabeerako details zo zonna ezikwata ku health details zo. Okajjuza n'oteekako ennamba y'essimu, location erudda wa gy'olaga. It doesn't matter oba ntuufu oba nfu, naye ekikulu obateereddeko. Byonna bibeerako ennamba y'essimu ey'ettake. So keeko kakantu ako oba olina okukajjuza. Abamu bakuweereza HES code n'ebeerako direct, abamu ku danger time bakafunira awo ku airport Entebbe, naye ku airport Entebbe bakakujjuliza bambi bakaseera, so ng'ate omuntu akoledde ku visa alina akakukolerako ku bwereere. So mwogere naye, nange nina linki bansobola okusindikira n'okajjuliza ewantu n'okaprintinga out n'obeera nako. Bw'oba ozze ku simu yange nkusindikira linki eyo n'ojjuzaamu information eyo okitegedde. Bambi Oliver Goretti, thank you for sharing my number. Thank you so much. Bruno Nicholas, I'm sorry but repeat for us your WhatsApp. Ogirabye awo waggulu Bruno eri 0708 9649 32. Abakola mu nju bafuna resting hours oba bakikuba paka lasti. Bw'obeera okola mu nnyumba yonna ey'omutake muteesa day off. Ate day off zo oyino zirespectinga. Bw'ojja mu nnyumba z'abaana abantu n'obalaga mbu munne ekye bakugamba ky'okola baba bagenda kukumanyiira. Bw'akugamba nti buli wiiki ogenda kufuna day off, nga gw'olaba state gy'olimu yawala n'agamba day off zo ogenda zifuniranga mu nnyumba, mugambe no. Abamu amanyi okugamba mbu olunaku lwo lumalire wano mu nnyumba ng'ayagala omukolere paka nga tofuluma, mugambirewo nno. Day off zange nina zifunira wange. Bw'obeera oli mu state nga yawala, mugambe nti zigatte nja zifunanga buli mwezi ennaku 4, oba buli luvannyuma lwa weeks 2 nja kukolanga ki, nja kugenda nga wabula ezo ennaku ziba ntono okulinnya bbaasi okweteeka mu lugendo oba ennyonyi. So nze I prefer nti waliwo n'abakikuba emyezi 2 ne bamuwa ennaku 8, so zezo day off. Ne waliwo abaana abakugamba nti nze sirina kinzizaayo mu day off, sikirina. N'akugamba nze nja kubeerayo mu nnyumba, kuba kusalawooko. Waliyo ababeererayo ddala n'akola n'alabanga emyezi giweze ng'ena n'agamba mukama we akangende mpumulemu nkomewo. Yes, naye abantu bano obalaba muteesa bulungi n'omugamba day off, n'otuuka ogenda oziwumula n'anyiigira n'amera akasajja n'akugamba ogenda kufunirayo corona mu Istanbul, bw'ogenda todda, mugambe kimu it's okay. Bwakikkiririza ddala nti bw'ogenda todda. Kambasiibule akatambi keekuttemuuko. Bangamba free space, simu yange erabika eriko ebintu bingi. Waliwo abansumbuwa bano abakuba, naye ndowooza that's enough for today bannange. Nja kudda tubeere nga twogera kubanga ebyokunyumya tebiggwaayo, ate each day tufuna abantu ki abapya. I beg you mami, mama wange, I want to come there. Take me to state where they pay some big money. It doesn't matter nti oba state ki, gwe omulimo gwe balanga ng'ogulabako akasente akawera gw'olumba. Yeah, gw'olumba oba guli mu state ki oba ki, naye nga mweraba bannange. Leero katumalirize.